olwalero nga tucelebrating wa olunaku lw'abantu abalina obulwadde bw'olina bubaka ki bw'olina eri ensi n'abantu abali mu kuyita ky'oli mu kuyitamu njagala bagumya tebali bokka ekyekisookera ddala obulamu bwakusoomooza wetuyitamu naye bagume bekwase nnyo katonda nanze bwenkola tebekubagiza nnyo it's not the end of the world si enkomerero y'ensi olwobe nasanga tebakola nakola ye yalwala nnyo naye nze mbala nenkola naye njagala baza mumaani you can still live abalala nga webali ab'emitima nga webali abasirimu nga webali naffe tusobola okubeerawo koma bakwadde ekisango okyasobola okutambula noyimirira oirwaneko kubanga siri agenda kulwanidde tukulabye olwaleero ng'osazeewo ogendeko n'ekirudde olambule ku balwadde banno n'obaako ne byobatonedde mutabani wange nkikoze nze kyenakola nakikola christmas mutabani wange yagadde okutandinga n'abalwadde bensigo kubanga tubeeramu manyi bitulakinga era nga bamu bwebalabye byebagambye tulakinga basics mu unity yaffe lakinga ebintu ba goozi transport obusiba nnaffe tebajja nakukola tugenda transport najja nga talina kyakulya so omuntu wampe 15 tulooza muno wadde Evelyn yekka wawadde abantu bangi kubanga siryanzeka omuntu tasaba kuntukiramu wadda nga basina transport nesikolaki nesimuwa ate kati bawalaba nze nfuluma nenkola kukipakasa nemupa ku ssente so newendi public figure bantu mbanguyira manya abantu sikyangu kweyabiza naye buli muntu ntukikako kubanga mulimu nti mulimu abagagga mulimu buli muntu alina ebizibu buli muntu kimu status ye ne kati yenze muntu atuukirirwa buli muntu omugagga omwavu omuto omukulu okitegeera so kyekyo kati fred abaddengawo ngaalaba biti bitamu n'alumirirwamu naffe nagamba naye ajja kubako kyakola kushe ku world kidney day era nga bw'olabye ewaddeyo ku ssente bo ne basalawo ziteekamu nsako yaabwe kubanga waliwo ebintu ebigwawo suddenly bannaffe bwezisaba bakutuka bafa ssente zibakozesa ne bagulako ebintu bakozesa bagoozi mpiso nga yali bagambye naye nga twebaza kwatuza nti kikikoledde nekikikoledde nekikimala twawulire otya nga mutabani wo akedde ku makya n'aleeta idea kubanga naawe oli omugundi yeemu nasanyuka nnyo naye mumanyi nti wamutima mulungi namuwavuddwa head naye nange nenkwata kuzange nemuteerako mu initiative n'abantu abazze bamuyambako bambi mwe banyumye waliwo abantu abazze nebatongerezaako nebatongerezaako netuba bantu ekintu kigejja kuba ali tumanyi ekintu kigenda kubeera kitono n'ekintu kyakisa nekigejja abantu batuyambyeko Fred, idea eno ogijjawa era ani akufandinga kuba tulaba nti okoze ku bantu bangi ekiruddu bw'oyambi ndaba abalwadde abalala ndaba kyebayitamu era muntu yona yenaena newobaggwe olaba obulwadde bwebayitamu n'obulumi bwebayitamu era kikwatako oba n'amagezi osobolooza n'ogamba njiyiza nti okukola ki okubayamba so nange kwe nasinzira ne ngamba kansinziriraawo mbeeko akasente okajjawa sente sigamba nti nina sente nyingi eziri awo abantu waliwo lives zetwakola wano eno mumi yayimba ne batusonderako ku ssente nzize mpisamu mu videos obw'enjawulo nasonderako ku ssente nasonderawo akatonotono akatonoto ketufunyeewo tukabatwalira ate n'okuyamba tekuli kukya sente kyokka fred azayamba abantu mumuwole sinti na sente zokka zokka zalira beetaaga olusi oli ajja nga zeeka talina muyambako musitirizako masuuka tasobola kuwala buzi tasobola kweweereza mazzi kubanga olikukyuma tasobola kuvaako ng'endwadde nywa mazzi abayamba ndatuoliagala kudda ku wod okitegeera kubanga fena fena abensigo batukolerako wamu obaggwali baggwali nooba ngaoli private
Nobody, Mulukari, when I write a community. Sometimes what they owe. I'm not going to see them. Ekintu kino Fred okiraba wa maaso era n'ekirala olina b'osanzeyo abali obubi okusinga ku mami abantu bangi abali obubi era abeetaaga obuyambi ddaladdala kuba ebitakisa ku dialysis bingi beetaaga ebintu nga goozi beetaaga ebintu ng'empiso beetaaga ebintu nga butibu kati bakataga spirulina olumu omuntu afuna infection nga yeetaaga gentomycin, oba panado, all panado wa mamazi kwa kwa sasoweta le mitu inji. Actually, nsaba oba waliyo companies zikola campaigns zenja ulo, ziyamba abantu. Kwa uradi mwenye siko Uganda bukazi nyo nyo mwenye wali mbucha longa balo za dogo, nyo waba mbamu logo bachi, nozi mba na loza mbamu loze echi, na inga uradi mwenye siko. Atenga bote bachimanyi iti uradi mwenye siko. Inze nganze, sina mshamanyi chenina, Jako Gogero Wogazi. So, our company is the AO. What look up, company name got MTN is Kuba runs as in the Kuba HIV, Kuba cancer, Baba runs as in Bako Living Haven Jaulo, or Yamako Baba Band. To us, our company is all. No, I'm sitting on board. Go for the Juna funds, the Kola projects in Nene. Not to drag a local project in Nene, Nae, Okino Sango, so was Boya Tokuachi, the books of Sakuishi Duala. To us, our company is all. But what is the project? Nga tenga zonazona zilimu central. Kati omuntu ave Busia, omuntu ave Mbarara, omuntu ave Gulu, omuntu ave chiba chimukalu kubiriza okujja okola ki, okujja okola dialysis. So tubasaba company inaina sechinomu omuntu inaina obusobozi ajja tukwatireko tukole awareness project eno ne fundraising tusobole okwerayizira abantu ssente, tusobole okugenda mu machurches, tusobole okugenda mu masomero. Nga bateka zi runs okudduka abalwadde nga bateka emipiira ne basambira abalwadde nga bateka bintu bingi bateka soteka ne dance battles tusokosa platform nga dance battles tusokosa netuyiye ekintu nga tukikolera abana abadde baisoka fundi zezivaamu zibayambako okufuna basics fundi zezivaamu zibayamba kuba waliwo ababeerawo ebizibu bye bafuna osobola okubawo kakasa ne kabomoka nga weetaaga emitwalo ataano ate mulina okusasula emitwalo mukaaga egya dialysis onoogula eddagala ga mitwalo ebiri ona transport olina okulya so bintu bingi abalwadde bano byebyetaaga ate ife nga ffe nga bwe tulize nganze nga bwendi I have a big dream for them naye sina wentandikira bayamba kuba sina busobozi financially ate sina busobozi sina sente zibayamba naye nga just nadoboozi kwogera na ideas nti bayambe tutya so oba olio ngaolaba oba okolamu MTN oba okolamu Airtel oba okolamu USAID companies enene ezo oba oli mu government oba oli opposition na national parties musobola okutuyambako ne tukola campaign eyamba bano abalwadde b'ensigo ne tubakolera ekintu ekyamaanyi nga kibayamba okufuna actually annually kwanza aide jina inafuna ajaka tileke oba da anu dance battle ngeri mu inter schools amasomero gano gatiyambe gati kukwanya sente zidde mbalwadde b'ensigo so I got sort of supporting that to pushing in a project was a little yambi bokuba the dinner financial stability when after dream struggling nga boy bali mu struggling omuntu ajja gamba olunaku luno bulijjo lukuzibwa kuba abasinga babadde tebakimanyi tuno olunaku je lulinde ku kalenda wata gamba bali kesa wa following in interview nga dafitu gina tubitegeera na wali na lwali yanga je brand we tje buli tumbasola kubira nga siza mu bi umanga bwendi I was in the mind. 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 I was in